You're welcome. Thank you. Are you one of the organizers? No, but I'm happy to see you here. Oh, thanks. Yeah. Stacy Naiwari. Tears. Tell you where. Okay. Peggy. Sawa kumbulirako oza kiche kigena maso wakati wange ne Stacy. You seriously asking me that question? Yeah, kuba muri ba mukwano. Of course, abantu abo mukwano mba mwemanyi kino kye kiro. So okay, for that isn't andibadde nkubuuza, but to be frank, ulabika walemeddwa okumutegeera, because it's evident that it's over between the two of you. Ne, Peggy, obudde bungi bwemalidde mu station. Ebbanga lino lyonna mbadde nga ndi naye, nga mpulira ebigambo bingi. Ne neŋŋuma ne ŋŋamba no, station mwagala, sigenda mukyalwa bigambo. Obudde bwonna bwemaze nga mukonji singa like tuli mu love, so I've been expecting a lot from her. So I can't just let her go like that. Yeah, Tebo, let me know, can you, you'll be wasting your time. Just let her go. Okay, so how about you? Me? What? How do you see if we pair up? Oh, sorry, I do not eat leftovers. Come on, this is something simple. Chino chintu changu nyo, like, deka kuchikalu yate na. Stacy. Just don't waste your time, please. Okay. Temula wati kali kagai kai nebi kalaba. Mkama ndewa nunga kagambo muziki teka guguri. Na umu zinda lukuhu kulaba. Teka guguri ya kagenzeri wali ibile kana. Nesu mwentu vyo muziki. Kajiramba wa mugabu. I don't like this place. Really? I'm not comfortable here. Actually, honey, I'm on your side. Because this place is, it's not really nice. Nandi jitu temu chifeche bei, nga chinene buli omunga mulaba. No ingida womu tunamanya nti woli. Sura Kenya.
Ate jostulo wabadisha. Linda gani ukunze mbili. O mkonko nye bile onje. Mkonko nye, nye skoruji, nye ndu kuba. Sika tendu wangu le mwagani. Uba yeba singyo. Na manjina wanza atali munda. Mnaleka yeba singyo tugende tukunkuni nye tulabi. Tugende tugeze yako na yesi mani. Okay, how are you? Oliwa? I told you tomorrow. Okay. Miss you too. Ndi mu matibu ntibe na nebiri ye wange bijja kutuka ekiseera biyite.
ngono bolagawo nze nakugambye wange sinayo mwana okimanyi naye siwava wendi kati njagala muno gabiri ne muno gabiri ne tonseera nero nyongezaako wadde bagaseera kutuwuliramu era muno nte ezigagulooza zikyalabika nabogulaagenya kwerekereza bwerekere nga wegavudde ngatwala Nini gani agagu degan? Galon degan. Nogan seria. Kali degaram nae. Kali gan. Yen baden nera vidu. Yo naba de wange. Nenda ba mwala onga itawo. Naye nganda bali bulala unaye yabadaze ko wakawano kala ine ebizibu zibu yabadaze okumpitiramu era bya mazo bimpitiramu natambula nagenda ndoze wabalabiddawo oyo gwe nalabyanyirira bwacho anti kakati olaba university zino zigatta abaana babagaga n'abaavu kakati okumulaba ng'anyirira aine mikwano ndowooza egyabagagga era ndowooza gyegimunyiriza omwana anyirira yenna engoye ezayambadde n'ali mu bukondo ali bwati enviri ali bwati oyo omwana alina ebizibu oyo anti kati olaba ffe katonda yatuwa emibiri egyaffe tegiraga bwavu tegiraga nnaku omubiri gwayina gulinga gwange nze ate nnyina tondaba gulinga gwange gwa nnyina oba munaku oba mugagga tasobola kulabika ffe tukyemanyidde ffe ffekka namulabye n'entyamu totya yabadde alina ebizibu era kati namaze nemufunireko emufunidde n'atambula n'agenda bwe kiba nga kyekyo tewali buzibu naye jasikale nze onamulabye nengaka nje kugambeko nga mukwano gwange naye tewali buzibu mukwano tewali era kale siba bulungi kale munnange naye yanzizayo bale kumpa kasente Ekintu linda kyakoze si kya buntu. Onsibira ote wabweru, omanyiwo gye nasuze. Omanyiwo gye nasuze. Senga nabadde afulumawo ne bankuba. Senga bampambye. Ne baza kiwududu, yandigambye ate bazadde bange. Britain, ku nsi kuno teri muntu atuukiridde. Ne kitegeeza ki? Nobody's perfect. Kitegeeza. Ojja complaininga ku ye okuba omubi ennyo. Ogenda tosange omubi asinga fu. Nkubulire. Njagenda ngeze sewalala sifuddeyo. Njagenda ngeze sewalala sobala bela muntu no muntu ngono. Kakati nyabo kankubuza kibuzo. Nabadde nkutumye. Nabadde nkutumye jo dozungide. Bulijjo ogenda mala kutuma. Ogenda no tambula nokoma osawa meka mwenda munana no lukonkona nezukuka nenkugulirawo. Kata chintu changu nyo Britney. Na kugamba ove murumu yangi. Chakulemo tegeira. Labayo. Tuwade tukana kuchintu chino. Edachika. Ana mutani zikozechi. Ezi sembia. Kufo weda mba tuziza. Ngezeza ako baga tangezeza ako tuogede. Mfune chitufu mule meredua. Katiza chitufu chendaba. Chisinga kumu wawukani. You either leave the room. Oba ya ajeso nyu watambula gende. Ochitegeira. Nja genda. Na yaso kampe zange. Semi sato. Tena gwako nasasula zonna kalamba kati mpa balance asigaddeyo leka zimpe se
sente ze wampa nyo sulamu rent anti nkugambia semester tenagwayo sisobola kukakana mpezange semester tenagwayo ekitegeeza mbaira ne balance siwe chiri azimpe yetwalira waggulu nnyo yetwala nti alina sente tewali kimulema yetwala nti yasinga obugagga ku kampasi aninnyirira okitegeera buli kimu ampisa nga atali muntu ampeezange nja muviira mirembe nkoyo okunninnyirira akuwadde mpa kakana mada nkusaba mpeeyo 1 week maama omugagga nedda njagala zange gwe maama wiiki ogiraba ennaku 7 just 7 days kintu kyangu nnyo beera mu roomu for 1 week swekiri nga wanoonya sente zo azikwata azikwenga wiiki eweddeko okukwate kuba ofulume waatazikwata ofuluma period kintu kyangu nnyo nange wenkugambira wiiki nnene wiiki ntono kugwe kunze nnene misirinda mpeezange temuyisanga wadde tebabeera wamu njakufiira mu roomu yo tesimu okubira olina abantu bangi olukalala kubiramuko omwakuwe leero nzaagala kakkana nzikakkana bekizimpe no sense noromanyi bannange Britney ayina empisa embi Britney ye muwala atasiima nsiranga nk'omuntu ng'oli sina kye simuwadde mulabiridde abewaka famire temuwadde kintu ntoba upkeep ntobe mugulire ki baavu bazibu okitegeera naye sina kye simuwadde naye simanyi oba abantu baagala ki simanyi abantu kye baagala Linda n'omuwa buli kimu n'omulabirira bw'aba alwadde n'omutwala mu ddwaliro n'omuwa engoye n'omukolera biki naye omuwa tasiima Linda I maintain my words separation is the key everything. Naye nina. Emere yene etumala. Ngati lwaki temala ma. Anti Stacy yankubidde simu n'agamba nti bawumula olwaleero. Kati mbadde ngamba oba twandiyongeddeko. Ntendabanga emala. Olibanga emala? Mm. Oba si kyo kale kubanga tubadde bakutokosa butokosa tuteeke mutunyo na katungulu tulie. Kati mambo batu yiye yakava. Wona ogambi. Tekina. Tuyiye yakava kakati. Kato olaba oja kukirira ali wanse ogulee n'ennyama y'emitwe. Batunda ennyama y'emitwe wansi awo. Naye ogulayo yabbiri tukekereze satu ozikomyewo. Zijja kukola ekirala. Totegeerekeka sikutegeera sweetheart. Kiki? Sweetheart, I'm talking to you. Buzibu ki? Gontawanya gwe kizibu. What kind of answer is that? Atenze nakozeki? Stacy. Okuva lwe nasisinkana akalenzi kali. Nga nze ku hostelo yammwe. Nesikoma ku ekyo. Nenziramu nekajja nekansinkana ne mu hostelo munda. Ekintu ekyankuba wala nnyo. Era nekindaga nti oyinza okubeera ng'okyayina enkolagana n'omulenzi oyo. Naye ntandika okubeera nga sikwesiga okuva olwo. Naye obwedda kajjira wano toyogera osirise weewuunaganya nga kakasuga ke kakujje mu mbeera akantu akati niwe kati tosabye na kyakunywa osirikiridde mu mbeera enakuwaza ennyo ng'omuntu aviriddwako ekintu ekipike neewuunyisa akakasonga kayita katono of course kantu kati ninnyo twali mu room ng'ompulira nkomplaininga nemugamba n'okumugamba right now guy gwe nnina oba love of my life ye pike nenkusongayo gwe kennyini neweebaza neweeyanza kye nali nkoze ku ssaawa eyo kati ssaawa zino weefudde atabimanyi